Kenya chikafuwe omusajja ku musajja n'omukazi ku mukazi. Science ali mu kintu ekyo. Science akakasa ati teriyo mukazi na mukazi ne bamala emyaka 10 basobola kuzaala. Era teriyo musajja na musajja ne bamala emyaka 10 basobola kuzaala. Waliwo information njenjalo kwa. Omanyi munsonyi wa Katonda nasoma olulimi Oluganda. Nasomako ku nnimi njogera ennimi nnyingi. Banjogera Olunubbi, njogera Oluswayiri, Olungereza. N'Oluswayiri w'e Kenya. Manya lwe Congo Bogande bale bichi ngomanyiko. Sangonini malamu. Kati ensonga ya muganda wange Kalema. Bwe tuba tuwuliriza tuvumirira ebisiyaga. Mu language alina okwegendereza. Abanga akola kye bayita justification. Lwaki bakikola. Buli otuletera lwaki bakikola nga ekigambo ekyo Katonda yakigana nti kiri haramu. Kubanga oga lwaki omuntu atta omuntu ekyamusiza kino, lwaki omuntu abba, lwaki omuntu ayenda, mukazi anyuma nnyo okwendako. Buli lwoleeta reasons ziziri, of course omukazi bw'obwenzi bunyuma. Ne buli lwoleeta reasons lwaki omuntu ayenda, obanga abijustifyinga. Ze mbadde njagala bwe tuba twogera ebisiyaga. Aleme kuleeta lwaki babuleeta. Kubanga abanga akola kye bayita justification. Nti after all they have a reason. Kubanga ekikolwa kye bakola kiri haramu kibi nnyo. Chive mu Bwakatonda. Yensonga yange. Sema Katonda nyanange. Olekore nyobudo y'omuntu wa bulijjo mbadde njagala tuwe mukulu seka. Ne bade ngambya mu kyolo mukulu ono Kalema nti kyaleeta